Masomero agagoberera sirabaasi y'abazungu si mangu gakoddukanya era ng'olukusa otandikawo essomero ly'ekika kino omutandisi alina kulufuna okuva e Bungereza University of Cambridge. Walina okubaawo embeera enzikakkamu esobozesa omwana okusoma obulungi okugeza walina okubeerawo ebisiikirize ebimala emiti amasannyalaze agatavaako ebyokwerinda ebyamaanyi obutebenkevu bw'ensi eyo mugenda okuba essomero ebikozesa amasomo ag'enjawulo naddala ago ageetaagisa okunoonyerezaako gamba nga laputoopusi ez'omulembe nga buli mwana alina eyiye n'ebyuma ebirala bikalimagezi ebiyamba omwana okusoma obulungi ku mutendera gw'ensi yonna. Fuula nnyo amasomo ago okubeera nga ga bbeeyi international school nga za bbeeyi ebikozesebwa abasomesa oyagala bangi ate nina okuba maintaining obutabuukabuuka emisaala ya waggulu ate n'okutambulira ku mutindo gw'amasomero ago. Mwana tusura kubera neki ntunga sirabaasi etuuka buli myaka ebiri ate gwe n'osigaza nga tweriti akakula emyaka 15. Omutandisi w'essomero lino alina okuba n'ebbaluwa eraga nti ekifo kino tesobola kukwata muliro okusinziira mu kitundu mwe kiba kiri. Teekeddwa okuba ng'osomeseza mu sisitimu eyo emyaka egisukka mu 10 n'oyongera okwandagoyinga training mu assessment and administration. Muhammad Kakiika ng'ono yakulira essomero lya Vienna College Namugongo erigoberera Cambridge curriculum agamba nti essaawa gye bakoleramu ebibuuzo erina okuba y'emu okugeza Bungereza bye baba bakola bigezo nga ne wano mu Uganda z'essaawa ze mulina okugoberera. Kubanga ebigezo bino bikolebwa mu nsi yonna kati ekigezo omwana kye yakoze India naawe ky'ogenda okukola wano kati bateekeddwa oku safeguarding ennyo time zone era tukolera mu kintu kye bayita time zone. Nti bwe muba mutandika saawa 3 mutandika saawa 3 paka saawa 6 omwana yenna omuyizi takkirizibwa essaawa ezo nga tezinnatuuka kubanga yeetaaya era ne bwe mumala mu saawa 6 abaana mulina obata essaawa 7:15 kuba tomanyi ab'e Kenya bayinza okuba bakyakola. Emmotoka ezitambuza ebyamaguzi ziyite National Couriers mu kaseera abayizi bwe bakolera ebibuuzo zirina okubeerawo nga zirinze era kasita ekibuuzo kiggwa ng'ebibuuzo bitwalibwa mu British Council nga biweerezebwa e Bungereza mu nnaku ezisooka 2 era nga tebabeera kwekwasa busongasonga mbu ate ennyonyi yeekereye ssaako n'ebirala ng'ebibuuzo birina okutuuka mu budde obulagaane. Agala omwana we bamumaking nga bakubuulira makisi ze usasula. Eri kye bammaakinze ng'eno bakubuulira nti yafunye 24 yafunye 45 ekigendererwa nti abaana basaba ebifo mu nsi nyingi nnyo kati ensi ezimu ziba zirindiridde ebigezo ebyo mu bwangu so bwe baba bakumaakinga bwe banaalinda ebirifulumira ekifo kyo kiyinza okuba kigenze. Yesamu tuli agamba mu masomero agagobera sirabaasi y'ebweru abasomesa bateekeddwa okuba abayonjo ate nga tebakuba bayizi nnaku yaabwe oba okukolesa ebizibu byabwe mbaana era nga nabo balina okweyisa kikungu olwo abayizi basobole okubassaamu ekitiibwa. Abasomesa bose wali emakiri lw'ekyambugo ne bayingiza mu kibiina nti bafuula international si kyekyo bateeka bayine entegeka egyobayisizamu emitendo egibayiseemu n'obukugu bwe balina kusomesa amasomo ago. Ndi Agnes Bulega n'ekibuuka lumu ku lw'Ebukedde TV.